olwaleero zibadde essaawa ndoza nga 2:45 nenfuna essimu okuva ku mukyala era nanneeyanjulira naŋŋamba nti y'omu ku bakyala ba Sseggirinya yeeyise omukyala omukulu bw'ati waŋŋambye nze mukyala omukulu owa omugenzi Sseggirinya naye tukwetaaga wano we twogerera tutuuse ku nnyumba za Sseggirinya eziri wano ayiseewo Nammere naye ng'ono si Nammere ono Ssekati ne mmugamba nti kiki buzibu ki twagala mayumba nnyumba ki eza Sseggirinya omukyala azirimu azeewaŋŋamizzaamu talinawo mwana wano naye ffe twagala kuweerera baana baffe bwe ntuuse mukyala nannyonnyola naŋŋamba nti omukyala aliwo wano ekituufu talinaawo mwana Jane eyamusuula ffe tulina abaana naye abaana baffe tebasoma twagala ennyumba ziri kuzeddiza tusobole okugyamu ssente nembagamba lwaki tewali ba administrator batugamba weebali baabalonda naye tebafaayo tebatufuddeeko era tebalina kye batuyamba nembaga nti waliwo amateeka agafuga ebintu by'omugenzi era nze siyinza bagamba nti olw'okuba mumpise essaawa eno ngende mbagambe nti ngaba ennyumba za Sseggirinya. Sseggirinya teyali muntu wa bulijjo, yali muntu wa gavumenti, member of parliament. Ensonga zino zirina kuyita wa administrator general. Era kyensaba ne mbabuuza tebaalonda ba administrator nti baabalonda ne tebatuyamba. Baafuna empapula zaabwe nedda tebanazifuna naye tetubimanyi tetwagala kumanya. Wabula ffe twagala mayumba. Embaga temujja kujja nga bwe muzze mujje mufune amayumba kiba kitegeeza muzze kulwana mufune ennyumba ekitali mu mateeka. Nembagamba kampita omukyalo oli tufunemu ka meeting wano oluvannyuma lwa ka meeting ako kyekivudde mu nvugo ya ka meeting kiki ekivaamu ekivudde mu meeting ki ekivudde mu meeting nga tufunzafunza abazze nga baagala nnyumba era basigadde baagala nnyumba so nze ku lwange mbawadde amagezi ne mbagamba nti bagende wa administrator general beemulugunye oluvannyuma lw'okwemulugunya nti ebbaluwa ze balina okuwa ba administrator ziruddewo kubanga balina obwetaavu ku baana baabwe basome bagende bamunnyonnyole ajja bakolako mu bwangu ddala basobole ba administrator bajje basobole okugaba ebintu bino naye mu kiseera kino tekisoboka kujja kuwamba buwambi bintu